Ono mama yade mukambwe nnyo. Yetayagala masayansi. Mpade n'erinnya epya. Mama, Honorable Mathias Mpuuga nze namulonda nga lead of opposition. Ayinza okuba n'obunafu bwe, naye njagala nnyo okutunuulira ebirungi ebiri ku muntu okusinga obunafu bwe. Ate ekirala, njagala nnyo bwe tuba tukwataganya ensonga zino tulie olumanyo. Tuleme kukkiriza balabe baffe kutwawula. Ne bwe tuba tulina okusowagana, kutukutereereza eyo. Kubanga abakulembeze baffe, yes, bambaba n'obunafu, naate bama n'ebirungi bingi nnyo. So njagala nnyo okutunuulira ebirungi ku muntu. N'obuweereza bwe ne bw'aba awumudde awumule mu kitiibwa. That is what I believe in. Kubanga nze alonda abakulembeze ebiseera ebisinga mba njagala taking a blame. I know nti wabawo complaints. Wabaddengawo complaints nyingi. Muganda waffe Haman aine byona mukulembeze waffe wano wabangawo complaints wano na wali. Naye seerabira the fact nti yatukulembera. Yatuwa obukulembeze mu kaseera akakazigizigi. N'akwata n'ennyonyi najja e Uganda. N'atagenda Mbalala waabwe n'agenda Gulu. Ne bamukwata embadia. So, I really want us to look mainly at the strength. Banafe tubayambe. Kubanga nange nyina obunafu. Mze, nali musajja mukubi wa miziki. Nezija with my inexperience. Nene munsupportinga. Era mchana supportinga. Njagala okusaba abakulembeze baffe. Ne baba n'obunafu. Tuba supportinge. Leme kwangua bajajinga. Okujako ababa tutunze. Nebo abata tutunze. Ngatulira hiya se. Leme kwangua kujajinga. I am a product of 1,000 second chances. We can afford.